Wamma ba comrade temwerabira okuyambako ku baganda baffe abali mu campaign trail nga mubasuulirayo ku ngeri y'ekiwogo n'eccupa ky'otuzzi bweppo n'okubayambako okufunanga we basula wakati nga bannyuse okuvanga mu lutabaalo ate enkya basobole okweyongerayo. Kyonna kyonna ky'onaaba owaddeyo ojja kuba tokiweereddeeyo ggwe ojja kuba okiweereddeyo ggwanga era ojja kuba tokiwaddeeyo ku lulwo wabula ojja kuba okiwaddeyo ku lwa ggwanga. Kontakitinga Mwami Ssentamu Lameka ku 0754 766 97, 0754 766 97. Essimu eyo ereeta amannya nti Lameck Ssentamu. Ojja kuba oyambidde ddala ne ba MP baffe abalungi. Ne ba MP baffe abalungi abaana mubayambeyambengako. Eh? Weebuuza oluusi nti MP w'ekibiina kyange bw'aba taswa kumala kizibu kyange nze ani anaakimmaliranga? Amazima gennyini ssente muziwa ba YouTube. Nze mbeewuunya. Ssente muziwa ba YouTube ennyingi. Ne weebuuza ffe ebizibu byaffe baani abalina obitumaliranga bwe baba nga si mmwe. Abaana abaffe baani abalina obbayamba nga bwe baba nga si mmwe. N'okutukirawo ku lwa MP kubanga wa kibiina. Naye ate bw'ofuna ekizibu nga tolina wakukigamba ng'owuwo ssente aziwa ba YouTuber, nga ssente muzigabula ba YouTuber. Nze munneewuunyisa, sijja kibalimba, nze munneewuunyisa. Aleke omwana w'omu nju nga muyala n'agenda agulirire ku muliraano bamuwaane.